Olina business yo gyokola ng'ogikolera ku simu yo, olina dduuka oba by'otunda obitambuza okubitwalira ba customer. Mali yo yeremedde mu store, oba eremedde ku mudaala mu katale. Oli wa office ng'olina service z'otuusa ku bantu naye nga bangi tebannazimanya, oba olina mulimu gwo gwa waka. Okolera wano mu ggwanga oba okolera mitala w'amayanja. Nkwanjulira ennanga empya eya business eriwo kati. Business kati yadda ku internet. Eyo gye baseerera ebirango vaayo. Samba emiwendo eminene. Konkonezo zi budget ennene zikire ddala mu ttaka. Kwata simu yo tukubire tukulangire business yo wano ku TMO online television. Tuteeka ekirango kyo ekya business yo ne eyekika kyonna ku mikutu gyaffe eza social media naddala ku mukutu gwaffe gwa TMO online television. Osobola okututuukirira ku WhatsApp, okutukubira essimu, okutuweereza SMS, oba okutuwandiikira obubaka obwa email. Kati ate mu mwaka 2020 mugumu, bakasitoma abatandika obutandisi, tubawadde ebitundu 2 ebisaliddwa ku muwendo ogwa wamu okubazobozesa okutandika okulanga bizinensi yammwe naffe. Kati tukubiriza, kwate essimu otukubire, tukubireko tuwogere engeri gye tuyinza okuteeka bizinensi yo n'etambula ku online. Va mu line odde ku line. Jangu ku TMO online television tukulangire bizinensi.